والسمع والطاعة. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيثما كنت واتبع سيئه الحسنه تمحها وخالق الناس بخلق حسن. اتندرزوا ومتوزي وفي الله سبحانه وتعالى اتندرزوا ومربيزي وفي الله رب العالمين اتندرزوا ومتستسي إليبتوني لنا الله رب العزة والجبروت لا إله إلا هو تريو كتوند ملالا ينا تري كتوند الله دنيا بسينزوا بيوميدي إليبتالي الله جل جلاله ومريو باري maembe bitega balongo bitambo entana ebisolo abafuzi abennono abasinga mubo abasinze emmere abasinze ensozi emigga abasinza bannabbi ba Allah omuli Isa alayhi salatu wassalam gwebayita Jesus abasinze ebiwumbe Buddha Ganesha Krishna byonna ebisinzibwa ebitali Allah si bituufu kubeera nga tubisinza. Abaana abadda bakkiriza Allah era abagoberera omubaka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam abangi mwekwate ku makulu g'ekigambo la ilaha illallah. Ekigambo ekyo kirikkirira muddu yenna akyogera yennyini aba agambye Allah jalla jalaluhu la ilaha la ma'budun bihaqin siwa Allah teriyo kisinzibwa nga kya mazima kitali Allah subhanahu wa ta'ala. Omuntu okusinza Allah nga bwakola shiriki bwakuba ebitabo bwalagula bwasinza entaana bwasinza abalongo ate nze sirya mmamba anti ndi wa mmamba sirya nseenene anti ndi wa nseenene anti siwasa muwala wa ndiga nze siwasa muwala wa butiko ndi wa butiko. Omuntu wabanga asinza Allah nga alina obukwakkulizo bwateeka mu nzikiriza ye wallahi aba alimba Allah. Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam bwe yamala olulaba komunite ye mwe yali awangaalira nga bantu bonna mushirikuuna billah bagattaku Allah n'ebintu ebirala n'agamba nti inni dhahibun ila rabbi n'agamba nze ngenze eri katonda wange ngenze eri Allah subhanahu wataala njawukanye ku byonna komunite yange byetwala nti bisinzibwa ebitali Allah subhanahu wataala
baganda bange abakuŋŋaanye mu muzikiti guno, weetereeze, weekumeekume, weerivayizinge, beera musiraamu w'amazima. La ikraha fi ddiini, eno eddiini y'obusiraamu. Allah takakamu nti erina kubeera musiraamu. Allah takuba kampeyini, Allah tapereeza, Allah akunnyonnyola amazima. Katabayyana rusulu minal ghayi, obulungamu butegeerekeka. Faman yakfuru bittaghuti, yenna awakanya ebitali Allah wa yu'minu billah, n'agamba nze nzikiriza Allah, faqad istamsaka bil'urwatil wuthqa, aba yeekutte ku ŋŋanga engumu, aba yeekutte ku la ilaha illa Allah. Abange bannakalagi n'abatambuze, bimu ku bigambo byemutaagala kuwulira, nzate mbeewuunya. Oli mu ddiini ya Allah mwetusaagala kiwulira. Olaba mu bibiina by'obufuzi, pulezidenti alagira agaanye n'okozesebwa ku mpaka, ate ng'obuyinza alina bwakaseera. Osanga kyamaani ng'agambye ŋŋambye kati Allah akugamba nga naawe ologera. Abange mwerivayizinga, teragenda kufukaanirira. Tegeera eddiini yo, kola obusiraamu ng'okimanya akaseera konna nzira wa Allah. Ogenda mudde otya mu maaso ga Allah weerayirize mu kiwato, olina sigida mu kyenyi weerayirize mu kiwato. Yegwani ye gwe nannyiniirizi, gwe nannyini sigida. Ogenda mudde otya mu maaso ga Allah ng'obadde olina puroguramu gw'otambuza olumbera fulani, olumbera okuli lwa kusande, gw'olutambuza Allah n'akutta ku lwokutaano. Ogenda kubigamba otya Allah. Yeffe kikati abasiraamu ng'oli Allah nkiseeka, nze kale byonna mu byogere, ne siyinza nfa ku lumbe, astagfirullah, teyinza nfa ku lumbe. Gw'olowooza olumbe lw'onywereddeko, olunywereddeko lwakuba y'enjigiriza y'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yagamba rabbul alamin, kul, baŋŋambire buli yenna agamba nti ndi musiraamu, inkuntum tuhibbuna Allah, uli Allah, kul, bagambe inkuntum tuhibbuna Allah, bwe muba nga kituufu mwagala Allah, owulira eyo shartu kakwakulizo. Amakulu nti atayagala Allah kola byoyagala, naye akakasa nti ayagala Allah, ng'ekikusaaza eswala kwagala Allah, ekikusibya omwezi gwa Ramadhani kwagala Allah, ekikutwala kukola hijja, umra, okusoma Qur'an, kukuza baana bo ku ddiini kwagala Allah. Fattabi'uuni, yagamba alayhi salatu wassalamu, ngoberera, ngoberera omubaka Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, bwe munangoberera yuhibbukum Allah, uli Allah bwagamba, ne Allah agenda bagala. Era bangi ffe twagala Allah naye nga Allah tatwagala rabbul alamin. Lwaki amaanyi gaaki? Ebintu bimu namala okutegeera abasiraamu, mubyagala bwagazi, hatta nemwagala temubimanyi. Lumu nali ndi mu darusi ng'asomesa abasiraamu, baali bampisa yali sande oyaliwamukaga, wenasomesa naye katonda omuntu akkirizibwa nga wammamba, okukosa omukazi nga wammamba, kubanga si emmamba gye baamugaana mu busiraamu. Omukazi nabaalinga basatu ne basituka mu muzikiti ne bagenda kabalaza ne bayombera awo. Kati mbuuzaamu oyombera ki? Byombeera obimanyi? Ndala kubuuzaamu buli kakakubiriza akali mu Buganda wakatuukiriza. Omukyala Omuganda afumbirwa muto, era bwe yafunanga olubuto ku luggya baayitanga mawano, era baaleetanga embuzi ejjawo ekizibu kino omwana kyaleese asonyiwa waka. Kandala omuwulire ggwe ayagala kiragala nnyo byokategeere, okakasa wagenda mu maka ga bbaawo, wali muto bajeno tafumbira nga nako naye nga jeno, byonna bwabityankalanya dda. Ate tukugamba nti Allah yagamba, obeera otya nga oli musiraamu ne bagamba nti Allah yagamba, n'ogamba nze tenyamba, oddamu ngani? Oddamu ani? Ng'okubatya mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bagamba nti Allah yagamba, n'ogamba nti nze kyendaba, oyayinza okugamba Suleimani olaba? Kati abantu baffe bano ab'omukalaji tebanatuuka kugamba bigambo bibiri.
kati kino kibagamba ate kizibu ndi wawa ntero byogera ku miziki gy'emirala nga sibamanyi nindi wawa se omukadde wa imam n'abo kikola omuziki bana abasiraamu sibamwe wallahi tembaina kasaiya erak bana baddu wawa kikiwa bamba siku abalese babeerawo buli nnaku kulukunakuba babatambula buli musiraamu agambazeo kusaala bazze kusinza Allah baagala bigambo bya Allah baagala kutegeera yagamba kyomubaka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate kati kwongamba ngaabasiraamu baawano tebona tukategeera bigambo bwebityo tubagambe bigambo ki kati bakwate bulungi kati wali shirikikawo shiriki kati gamba ti enzikiriza endala ani bwobuzaabuza Allah tabaraka wataala kiyasookera ddala okubawererako abantu yabagamba kuleka shiriki baddeko Allah era nze obanga olinamu amashaka okungankutawanyiza obwongu butumala kutugaa tudde wano babirize naawe onnyonyole step by step omuli olumeteki temubitegeera mulina abagezi abatula mu bika byaffe be bagenda balandiza katugokola bwoti katukola bwoti tobali kyokola shiriki yennyini akujja mu kisiraamu yennyini neseka kundi abeerayo baseeka abamu abo bakoboze bamuliro waiza kiila lahum maza anzala rabbukum qaluu asatiru lawain liyahmilu awzalahum kamilatan yauma alqiyama wa min awzari alladhina yudilluna bighayri ilm ala saa ma yazilun ala saa ma yazilun basika wa bojajari nunga basheikh binye yombe binfurida balumiliza binye gamachi wallahi seka nengo file yulise urukuwa kudemusira nga ataga machi nenda basima imani bachari bana bato kibaino mmanya nti obusiraamu bwagenda okujja wano tewakusanga n'ebyaffe stakfirullah ng'oli musiraamu nze bino mbyogera nga sibirumamu kubanga bye mulina okutegeera bye mulina okuwulira famansha'a faliyuminu ayagala anikkirize wamansha'a faliyakfur atayagala abireke allah yagamba nabi muhammadi alayhi salatu wassalaamu bagambe ebivudde gyendi sinnakutumako nti balondoole ani agalikoleddeyo bandekere bagenda kujja genti allah agamba mu suratu lqalami dharni waman khalaqtu wahida bandekere yenze nabeetondera ekyaffe kyambaga allah ebisigadde okulondola wakoze tewakoze bya rabbul alamin abange ng'oli musiraamu musiraamu tayagalumbe kubanga tibaita okwabya olumbi nze njagala allah nabakkiriza gejjumewe kubanga mumuyina enkola wetumala okusaala namudda ku kkubo namutandika okutakuta kutubba bwetumala esola patta tetuddakoa onnyonnyole byoyogera olumbi olumanyi bw'oba olumanyi ekikolebwa ku ssaawa obudde nga bukya kyebayita bata musiraamu nga musiri akagugu nabamu nabyogera ne beekanga abasajja bakulu tabirabangana yajja saawa ssatu ajja saawa nnya waliwo ebikolebwa ekiro nga batwala olumba okuziika mbu nga bambaalya allah oyalya allah allahi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayukum ahsanu amala allah gamba nze nabatonda nze nabaleta mbula mbuno wensi nga njagala bagezesa wemanzise gwenzise mankebera abalamu ani kumalongosa emirimu ki atyakuba otugamba mbeolumba olutta abantu olwaliza oyabiza oyabya allah jalla jalaluhu kati kankubuzeemu kino ngaava ku nsonga eyo bwe kibanga ogamba nti obusiraamu tebukujja ku buwangwa onyoomwenge anti wetumala kutubba tetuddaku wano onyoomwenge kubanga mu buganda omwenge gwe guwasa maama bwe gutabeerako ng'owasizza mu buganda tebakukuwa
era okuleta kupata oli atudde eri abaliriza asooka kunywako n'ajjako obuju asooka kuyiwako wansi n'anywesa empewo naye namala n'anywa kati nkubuuza zino empewo zanywesa ozikkiririzamu ng'oli musiraamu ojja kweteeba kola eddiini kola obusiraamu kubanga by'olwanirira sina biryo kanyala kukuwayo ekizampe ntono ennyo tunnyonnyodde abantu ebbanga lyonna nti agamu ku mannya ge bayita kabaka waffe wallahi si matuufu bamuyita lukoma olukoma olumanyi simanyi muti mugumu era mugumiikiriza kwenkanankana lukoma nantawetwa amakulu nti ayimirira strongly teri ayinza kumukkakkanya kabaka ne wallahi muti allah nakati wemwana bekifaananyi mwali ye lukoma musubiya subiya wallahi musajja mukulembeze ng'abalala naye temusukka kikomo ne mukama ti nantatinya mukateebe mukakasa essaawa gyalimu embeera gyalimu baalaga ekifaananyi insoha wallahi musajja wattu ng'ali munniigiira huwa bashar muntu alwala alwala asinga n'ebigezo essaawa zino allah amukutte jalla jalaalu amukutte bwaki buganda yonneeraagana allah gabasijja kumuta kanedda tuusa mu program zaawo okakasa talinya mu kateebe lwaki mwekubya yaka lwaki oleeta entegeera n'okwagala ku mateeka ga rabbulalamin mugamba nti huwa albasir mugamba nti saabasajja kabaka waffe ye maasomoogi ati nkubuuza wabanga maasomoogi yalabira obuganda gye bujja mu myaka ebiri ngenda funa obuzibu mugamba n'ogamba tibamuwa butwa yasobola ekiraba mu bitembe bya allah huwa albasir yalaba olulaba olunyonyofu abange basiraamu musiramuke akadde nga kakyali subhanallah wallahi twetereze basiraamu akadde kagenda kujja nga wendikubuuza nga allah yalikubuuza ebyo bigambo twabisawo busa kuyisawo ensonga zaffe n'abaganga ffe tuli basiraamu kabaka tumwagala kabaka wa buganda naye kasita ayingira kasita awunkaleerwe n'alina kusajja rabbul alamin tumugamba saabasajja kabaka komaawo wallahi pulezidenti w'eggwanga erya iran essaawa zino zembuyaga ezikaza engoye ani yamututte ani amulina pulezidenti wa iran bwoba sina batumye ggwe nti genda otte pulezidenti wa iran obanga owa rwanda wandise waawo lwaki owa iran kati zembuyagawo rabbul alamin mulalekokuta zennyini zatambulirangamu zeyeesiga nti emitolemererwa yalemereddwa ate mu tebagudde kikompola yatomedde butomezi lusozi oyo allah faalu lima yuride kyayagala kyakola baganda bange mwenna abasiraamu mulongoose gwonna amaanyi g'okozesa weewala okuzanyira ku ddiini guno omuzikiti guno gwolaba mwabaddemu abasajja waliwo omugenzi nuuhu yali ng'asaalira awo ankyali mwana muto yali munubbi nuuhu aliwa yagenda ddeewa rabbul alamin gubaddemu abakyala ab'amaanyi nabadde enkolanisiti yabanene okusala duhiya mukanaji erinnya nalijja mu mutwe eryanira waffe omugenzi nga subhanallah tubaddenga naye duhiya yiina etuuse tagenda kusala lwaki olowooza nti gwoliwaamaanyi lwaki okuwaku allah amalala bayina baliwo bajababir ababadde n'amalala n'amaanyi ku allah baliruddawo baliwo abasiraamu bannanga tulongoose butobaka ku nsonga z'eddiini piikingamuko nowe obatire ebitali bituufu nebire ebituufu bitegeere omanye ti nze ndi musiraamu naye wallahi mutereeza obulombolombo bwonna obw'obuwanga bwammwe ne muzanyira ku bulombolombo bw'obusiraamu sanga omusiraamu ng'atuyanye byonna byayogedde sibadde na buzibu naye ngamba otya okuwasa owalugabe ng'ani walugabe ng'akyogera alina omukazi gw'ayendako n'ogamba nabona akaka ebyekyalo oyenda ogendera allah bangi mulina omukyalo omwomu yuwarroyo oli wakulabaga nti masha allah my wife my husband nenzeeva mbagamba ntambula nnyo ekiro baganda bagamba nti ebiyita ekiro ne kabaka yeetikka omba mulina omukyalo omwomu nga muliroyo lwaki mwetikka obudde bw'ekiro ebiyita ekiro
muzanyira ko Allah mujemera Allah laylan wa naharan muraga wacara wino wacara mu wona mwe yanzanyira ko mabega kawo kandi soyi manya ja kutira ba okinda ga gokora ngana ani ko kiraga tariye mutu ngatalina mukazi ngatalira talina mukazi asura wa nyina nyina wabate kateka bana ali sanayo mwali miaka asatu ole wa nyoko abange basilamu mwetereze gora bango rongo za saidi yele byo yagala na masuga allo yonona tumele miaka nango chayenda miaka asatu mwetana na uyenda yenda kuba kazinga oyagala mukali abakaza amaziga toina kampuni gyokola mukoda saamu endogo ekiro ojja okusula eri ate olina okudda eri ojja okwatula ti ndawasa ye ate omala okuwasa omukazi ne muzaala abaana ng'omukulu wa myaka 18 ogezanga nawasa namba bbiri bajja tegeeza n'abeewala kinakutuukako aqulu qawli hadha fastaghfirullahi wa lakum wa sallim sallama in kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim wa huwa rabbul karim. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلاة ربي وسلامه عليه. عباد الله فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسماع والطاعة واجتماع الله جل جلاله وتمتين لذا نتم السبع سيبن غيرنا يمير بكم كما في نبي محمد صلى الله عليه وسلم أبي بكتيبا نتقو بديلا وكما إذا خطبا يفشتن بيشوكو بديلا ملامي ربتي الله جل جلاله mulongoose entambula zammwe maaso ga Allah. Basiraamu nnina obulumi ng'ekitonde wulira ennaku bakusongera ku musajja wa myaka 5 baba nakuttira mu nsiko n'omukazi baba nakuguya ne bakwota n'emmotoka ne bagisanyaawo ogenda nekuleka legacy ki eri abaana bo. Mulongoose obuyinzi tebuyinaamu awaadi yonna okuggyako mitawaana lobo siri Allah jalla jalalu akadde ko nodda wa Allah wafuka basilaa no mwanga no kuwasa wera bango mwana omuto lokoma mosa nga kwayidde ne nga tali kumutambuze mulongoze muwasaba kyala bwobola banga bwetadde ko gotasobola genda kutsaizi osobola omanye tinongozeza masala Allah kuba oduba wa ndoti tugenda kusikala Allah subhanahu wa ta'ala Allah bina mugambo kya rabbul alamin ogenda mwanjulira bisi abantu bazike walainan wanaharan bagenda maso ga Allah ne failo zaabwe ogenda gambo kya Allah nga badde mu nsinga weyagala osanyukodde eno deeri ogenda kukwanjulira ki Allah subhanahu wataala obutambuze saba Allah tuwa kulongoosa rabbul alamin. Allah jalla jalaluhu yatunyumiza onnabi we Ibrahim alayhi salatu wassalam yabeerawo nga asomesa umma y'obusiraamu ne bangi baagaana okukkiriza Ibrahim kyokulaba nti wetusomesa ebigambo bya Allah ne tufunayo abigaana nga tuguma kubanga ne nabbi wa Allah mulamba alayhi salatu wassalamu yasomesa abantu aqida ne bagaana ebigambo to an extent nti baatuuka okukwata tanuru baakwata tanuru ne bapanga ekyokere kinene ekyenku ne bakwata nabbi wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalamu ne bamukasuka mu tanuru eyo fenna kisa tugimanyi Allah yataasa mutaasa ne batamwokya omuliro gwayaka ne guggwawo nga tegutuuse ku mubiri gwa Ibrahim alayhi salatu wassalamu era Ibrahimu yeraba ng'emeere etuuse ku ddaala eyo ery'okwagala okumutta kyeyagamba Allah kyagamba tabaraka wataala nti yagamba inni dhahibun ila rabbi zengeze eri katonda wange Ibrahimu yeewaayo eri Allah jalla jalalu abange kyembagamba basiraamu abasaalidde wano oyinza obbayo ekyansi yokka gy'ofunye mbulamu bwo okulya ku bigambo ebifaanagana bwe biti kubanga abo walimu abasinga bakola editing bigambo bya Allah basaala ku mizikiti n'abantu ab'amasabo basaala ku mizikiti n'abantu abakuba ebitabo nga imaamu mukulu wa kitabo omwazinya ayina essabo nga kyeyamanya ayina akaduuka katunda ebyawongo nga akulira abakyala yasiba abalongo nolaba olukikola basanyiza ge muzikiti gwa Allah bwotuka okujja obbasaaza imaamu ng'akwambalira ku mulyango awo yekoseeka subiru ntiyeti
Eba kungambi misomo jotambulia kwa akida ntie nekatiba na watu wa festival lonji wakati akulido mzikiti nzeke njini esamu lidiyo iti ndekoli eriange oli imamu ya kuwe kitabu na kumenjina mingina nisipabili mzikiti na kwa seka matesa wotu seko kutopiki osomesa kuburunji mwa kuwasa kuburunji mwa kuwasa teruko na mumantu watani ya siyamu abantu asoka basomesa bigambu bya Allah ila Ibrahim alayhi salatu wa salam baya mwana somesa umaye wallahi ni bagana okumenyanga abantu banywerera kubi kunzikirize enfu umma namba yavamu Lutu alayhi salatu wa salam ni Sara boka awasika demo nabali gana kati gobo gana wegata kubajaja wali sibu asos gwesigala ngotabu za doa yagala wanyia kundi ne Ibrahimu yewa yeri Allah amangi mwewe yeri Allah wajika nyo kusara dohia sila wakwata innocent wagano kwewa yeri Allah wanaba ngembuzi neno kujua Allah ku Allah ya kuwade kwa anda ya kuwade eze moto kazidi yewewezi singa kuli omomo leka ingire mumoto kani katumaze swara ugena labi emiaka etani emabega ngabali watambuza vigeti emiaka abili emabega teina nyumba emiaka abili emabega ngangarajite mume niti bundi mwani nekata manjenga mwega vuga buruwagi tatibundi hey, ogamba bundi ono ogamba bundi ono Allah was today nemi Allah wa wakuka kuongela mwoyongela kujoga Allah we omutu agama sina sene sirabu hiya nengo mwana asomera musomo lya milioni 2 ne shitondo weta na tuli requirements no kuyo requirements abasilamu muzuku ke muwelela abana falhamdulillah bela calculative 2.5 all that for what ngo mwana asoma kintu ne nabi ebyo me bato mesanga mu physics seda mwenje batatambula mwezi etambula ate kade nolaba njuba ina masinyalazi ni bakola edition ni baka manenda ate njuba ile tambura yeto rolls ebyo 2.5 no mara kwa milioni 2 tunu ni bagama muziki tino weta guno muziki ti kati guno bugena kona maka mulamba just papers lujaru ni naluru tewali ya tambura sia manya kana kula jana basu bizo musenyu ni mulimba ni muziki ti kana kuleta musenyu no limba nina listi ya masilamu kulika milioni 2 wale mtu kinana mwatu suwisa stage kwa lima nene songa zolo lina nchasi igalanzi mbate nchajira wetu umane mwana wange tuition milioni nya nenga asuma wiki na mwana kusuma na jana asika chapati nungi mkalajiwa walua take milioni nya mwana ige chapati abange mwewe yeri Allah masilamu bantu kila seka mwako zeku barwe esame nyama nize wallahi siri dam kuandika barua yonna ngegenda mbawala kubanga mtu agala nyama ya dhuhia kubanga dhuhia ibada kusinza Allah abaina mukasente kubakola kunna kula ida adha okakasa to inesele zigula kabuzi sabu musajjo musilama atuya nye ali mulai nya sindika banne nengalwani lakire moye nyama ni hafu yebiena ngono kwa sindi kabambi ya mazumu waka mwalamba tako mba kunyama kubanga ne kumikoro we musembi ya mba wa mmele jemuli demu azafu ne kanyama atika kule wakalwanira zala guno mzikiti ngwe baza enyame jane tu kama silamu nga wezi niyo kena kumizikiti edisinga imamu na aleta saidi ye nyama na jako kilo nyaza imamu tano za chairman mkaga za muazini nibagama na kanda karamba nibagama binevienda bibiamu wa masilamu abange mwewe ye Allah okusala dhuhia bweta eyo musilamu ni yategera Allah na ina nabi amwebaza ina ni webaza Allah jalla jalaluhu kasinga Allah ya gamba kusala mwana kubanga wano msoto safati aya ya 10 mubiri Allah ya gamba nabi Ibrahim alayhi salatu wa salam umane we ya maru kula falamma balagha ma'ahu sa'ya ya mwana kukula kafuse kalenza akatumeli na akagamba Ibrahimu ya gamba kana ke kala ya gunai wani mwana wange inni ara fil manani anni adbakuka mfune chiloto nga nkusara ama kuntu Allah ndagira nkusare tunula mu fanzur madha tara ulamotia chino Allah tandagira kukula umana ya gamba tata we ya abati wange tata ifu alma tu umaru kuna Allah chakugani gendo on sadaki
satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ogenda kunsanga Allah wanaba yagadde nandi mbagumiikiriza. Olaba famire, olaba muzeeyi yategeera Allah. Yamuwa omwana omu, talina mwana mulala, Allah amugamba musaddaake. Omwana agamba taata we, kola ky'oyagala. Allah kyalagidde ojja kunsinkana mbagumiikiriza. Singa Allah yagamba kusala mwana. Wandibadde oddamu bigambo ki? Nga just kuwaayo kasente, ate nga tusobola n'okuwaayo sente ekyazimba. Okuzimba n'okukoma. Subhanallah. Ennyumba ze baazimbanga tuvubuka we nakooteranga si ze bazimba kati era osanga azimba ng'agoberera mulembe kati ali mu kumenya akyusa wanajja ku kasolya saako mwamba ajja kumwamba ezo mwamba genda mu byalo gyezirinkadde badambide togenda bimala okuzima togenda kumala lwaleero